Teekateeka. I have a In English. Ah, vice wange taliwo. My vice president is not around. She's traveling in Busia. Your wife, Nakato. My wife is Nakato. Is not my vice president. My vice president is called linnya lye linvudde mu mutwe. What are you going to do for Ugandans? Ah, Ugandans, mbadde nina enteekateeka nnyingi. One, tugenda kukyusa emirimu. Terimu no Munnayuganda to leave the country going abroad or she her going to abroad to work for kadamas, okugenda okukola obwakadaama. Mujja bitetenkanya mwe mu Luzungu. Omanye ebyo tetwabisoma mu kiraasi. So are you going to come back to the commission? Yes, I'm going to come. Better papers. Tomorrow morning. Yes, sir. Amannya go? Eri Boogere Peterson, abamu bampita omugenzi Boogere Peterson, era nga nze akulira ekika ky'Abengero mu Bwakabaka bwa Buganda, era nga nze atwala ekyo ekika. Mbeera mu Katanga, ewandegeya oyo empangalira. Lwaki obadde ovuddeyo okugamba nti nno ogenda ku bwa president? Nali sigenda kujja, naye abantu bankubidde amasimu okuva mawanga ag'enjawulo, eno mu Bakiga, mu Balugwala, wawa, ne baŋŋamba, "Jangu gw'osobola." Ne ŋŋamba, "Kanzije." Neneewaayo, neneefiiriza emirimu zange, naye nga kanzije mpeereze Bannayuganda ate baleme kubwa pressure. Bwe nvuddeyo nenzija okukima empapula wano kakiiko k'ebyokulonda, wentegeredde nti omuntu alina omukazi ewaka oyina mutemu mu nnyumba yo. Omukazi alabika yeekobanye ne be tuli nabo mu lwokaano luno. Ebipapula byange ebyessomero byonna abibbye mu fayiro yino, fayiro nkalu, ateesemu gantuge. Muyinza olowooza nti nnimba. Ateesemu kipapula kye kiikino ky'e Kenya gye yasomera. Kati bwe ntuuse wano, ebipapula byange abiggyemu, naye tekimmaze maanyi. Ngenda kudda nkole ku nsonga ezo nsobole okwesimbawo nkiikirire Bannayuganda. Lwaki muleese obwa Ddiikuula comedy. Lwaki oleese obwaddiikuula? Anti kaakati bino ebintu tubikola, abantu abamu balowooza ffe tetulina bulumi nga ba artist. Ffe tulina obulumi, ate kati ffe tumanyi obulumi bw'eggwanga. Oli artist? Eh, ndi artist. Okola ki? Nina ekibiina bakiyita Mutant Films Africa, Catwood Film Production, 12 Star Universal Pictures, bakanguba mu bibiina 161. Kati abantu bagamba lwaki tulaba nti kati ekifo ekyandibadde ekyokuntikko ekyobuvunaanyizibwa ennyo, mwe lwaki musazeewo gamba muleete katemba? Kati ate Museveni ye yali wa buvunaanyizibwa bwe yajjira? Museveni yagenda okujja nga talina nakyagwamu. Wakoma mu kibiina ki? Nze nakola mpaka senior 6, nenvaawo neŋŋenda e Makerere awo. Wafuna points mmeka ku senior 6? Zaali 27, saakola bubi wensuubira. Point tezituukangako ku 27 eza We nafulumira. Mwaka ki? Nafuluma 211. 211? Zaali zikoma ku 34, so neŋŋenda e Makerere nenkolayo ka diploma mu arts. Weetaaga ogenda mu ddwaliro ly'emitwe. Kaakati omukyala ogenda musangayo waka oba? Era kati nkimanya, ndaba ne banna abamutuukako, kati mugambe simusangawo. Ye Nakato Liita. P7 nagikola 26 ku lusomba liyita Buganda Road, era nakola bulungi nnyo, nafuna 12. What had you come to do here? My name is omugenzi Bogere no, Bogere Peterson. Mpulira okutya, mpulira ebizibu, mpulira ebigugulu, mpulira ebiwowolo bingiise because of my wife. But Nakato, sikusanga ewange. Leave my home. I'm coming. Ngenda kukolako ng'obuyinza bulagira. What are you doing this? Ne bantuma empapula n'ojjamu n'oteekamu empapula byo. Gwe president. Abantu basabye gwe. Lwaki mutadde katemba mu bwa president? Si katemba, gwolabanga katemba, naye bantu. Ate nze kino kati maze okyetegereza, kuba abantu bazze bansaba ne banga, "Peterson, gwosobola eggwanga Uganda eno, gwogisobola." Nenvaayo nzije, kyova nyambadde bwe nti. Abamu bagamba oyo katemba. Eno ennyambala gye nyambadde y'abantu waggulu. Abantu eno mu uptown tomulaba mwe muli masuuti waggulu. Abali mu uptown bali bulungi, tulina abagagga bambala amasuuti, amataayi, amakooti. Kati ate bodda kufa abantu ba wansi, ah. Empale wasaze yakikuba wakagisala. Anti abantu ba wansi nina okulaga embeera mwe tuli nti mbi. What are you going to do for Ugandans? Ah, Uganda. Byengenda oteekako ennyo essira biri bintu si bingi, kubanga wano kye twetaaga kiri kintu kimu oba bibiri. Twetaaga kukyusa mu government system, governance system. Twetaaga kukyusa nti buli ministry esobola okuhandolinga ebintu byayo, esobola okukola era bye yeetaaga okukola, so si mukulembeze nga ye nti buli kimu alina okukikolako. Ekirala wano kye twetaaga, twetaaga amalwaliro, twetaaga baana nti basobola okusoma, era gavumenti esobola kuteekako obuvunaanyizibwa obw'okubasomesa, ate era n'okubasomesa ebyo ebyetaagisa, so si bye balowooza nti basobola. Ekyo kye bayita okusoma nedda. Okusoma kubeera ne target. Omuntu yandiyingidde essomero ntumugamba kati kye tukwetaaza, tukwetaaga nti osobole otukolera, tukwetaagamu okutukolera rediyo eyogere. Eyo koosi yo bw'ogimaliriza okoze research yo bulungi n'oyita. Kye bayita okusoma, okusoma okuli modern. Kati ffe twakopa kuli okw'abakyeruppe ab'amatwala baatufuga, kwe twatambulirako era kwe twasigalako. Ate bo baali babiseetinga nti tusome tusobole okubeera nnyo mu ssomero okumala ebbanga ddene, naye ekyo twasobola kiraba. Saamanya erinnya. Erinnya lyo, gy'ovudde n'ekikuleese. Erinnya Kaboggoza Edward Kiweewe, sisegulire ennume. Ensonga endese nga si kujja nti seetegese, mbadde neetegese. Kintwalidde kuva buto, nze nakula nsomerera kuba bwa Museveni. Namala kukula okutegeera nti Museveni si linnya, si kitiibwa, wabula linnya. Nzize neetegese, naye obuzibu gwe nafunye, guardian ayabadde annyambako yaŋŋambye olunaku olwaleero jangu nga bw'olwo onona bunonyi mpapula, womala opiikinga foomu, ebyenjigiriza, ebyobuyigirize ne ssente ku lunaku luli we babyetaaga. Era yensonga even ennangamuntu mbadde size nayo, lwakuba tufunye nini namba nekinyamba ofuna ennangamuntu, naye nga n'essaawa eno nsiba kikyasoboka okuba akadde kano nga babinsindikira, bawadde omukisa naye babisindika busindisi kasita mbafunira photocopy. Singa ebiwandiiko bye bijja bulungi nga bw'obyagala. Ensonga y'ebyobulamu, omujjanjabi n'omulwadde balina okufunanga ekyokulya, oluusi ne transport abazzaayo. Enguudo, enguudo bakola obukubo ng'obugenda mu ggulu, obukubo bufunda. Kizibu ky'ekibuga Kampala ekyokulabirako jam. Bakola Namirembe Road, waliwo trading center, waliwo paaka, waliwo stadium, naye ekkubo ne balitta. Senga yabeeranga wanuwe nti nnene, ebintu byanikolere ennaku 10 bye bisooka okutereera. Tulaba nti obadde ozze kunona mpapula naye akakiiko tekakuwadde empapula. Nsonga ki ze ensonga nsonga ki ze bakuwadde era gwe tugambe nti nno ebyokuvuganya ku lumu ennangamuntu ezze 2015 fe abalina enkadde, naye wali wakyuka n'obeera Ssaalongo ayamala 96 ebyenjigiriza nga bagamba oyo si yeye, ate wozza emisango n'okyusa amannya. Bannange ebyokuvuganya sibivuddeeko, temuleetera bannayuganda maziga, essuubi lyabwe libali mu nze. We bukya enkya ne mbagamba nti mivuddeko empapula, tebatuwa guideline ntuufu, ne batugamba leero kuggyayo mpapula, naye nnangamuntu mbadde sizze nayo. Naye kati oluvannyuma yo nini namba banoonyereza tugigye ku ssimu ne bagifuna, naye ng'empapula essaawa eno ngenda ku kiwoko SS gye natulya siniya ey'omukaaga okuziggyayo. Obukadde abiri onaabusobola? Obukadde abiri obikidde munafu kubona kulima. Abatuuze b'e Luweero, ffe bannaluweero abaalwana n'abatembeeyi abali mu kibuga Kampala n'ababbooda bamaze ebbanga ddene emyaka 5 nga basonda 1,000 1,000. Ezo ssente weeziri ezigenda okukyusa omuntu omusala ku kibanja baweeko simanyi landiroodi. Basazeewo bannayuganda bonna otwaliza awamu, afazaali akwate emitwalo 10 10 tumale ekizibu ekyo. Museveni aleese eddembe Uganda. Jeff, ogamba otya? Tubadde tulinze wane. Leta kadi ya. Ha. Ekisanja ekyasooka nali president for 7 continent, kati am president for Uganda. Kati byali byanjawulo. Nali president for 7 continent, naye kati byayawukanamu, kati nakyusaamu nakanzira wansi.